Neva na ya abantu abamu tuyigo sima ko. Tuyigo sima. Ah ah. Kino kisuse David Rutalo. Yigo sima ko. Amazima matufu ndudde nga ndaba ono omuvubuka yeyita Junior Rutalo. Amazima matufu yakakola video account ye yonna eri mu nyimba zo David Rutalo lwokuba nti akufaananamu. Naye bwebuzaabuza wefuula atasobola kulaba muvubuka ono musima yadde mugulirawo kumugulirayo ke ya time yadde kadata ak'enkumi ebbiri. Kyogamba ago wamuliisa ki okubanga ali ku ggwe musajja watu buli lunaku wakola video agamba tagimi David Rutalo tagimi David gwe tosobola kukwata mwana oyo n'omuwaayo yadde ka 12 kadata n'asanyuka imagine from kyanoye kuva ku ntandikwa yadde omuntu akwagala ku mutima yadde omuntu bagamba kufaanana n'atandika okukola ebintu ebikusanyusa naye ovangayo n'osiima abantu beni ale mu mwabaaki mwana mwabaaki kendo simo muvubuka faba musima netu mutyake ngane netu muteka ngakoya de na kuposti yonti webale banaye tubere mu enyimba zo zona ya soko zitekamu buli kimwe kicho ya soko chambala naye tosobola kuvayo kati uno ina show wandirese no muteka ko no mugamba munaye kankulage kensi na wofuke kuchi munsi muno tukolerera bwa sita David Rutalo omwana ono omwana ono muvubuka ono simanyi bwali oba ali luwero oba aliwa naye asaana okusiimibwa asaana okusiimibwa so fena tugende wa David Rutalo nga munaana kuseri na hotel okategedde.